Okay, Love Assault Media to Sense na Tokwe nawe. Lunako lwalero nga mukama atutambuza bunji. Tukubuza kumungiri inja ulunga tukama tukagaliza birungi byerere mwaka gutandika butandisi mwaka mupya atengeri wetegekamu yengeri okajinza okubanga otambuza bulungi mwaka go bagamba nti atamanyi gyalaga abayabuze dda naye bw'obanga omanyi gyolaga ne bw'okola otya tusobola kubula kubanga okeeping on ng'obuuza paka lwe bakulagirira ne bakutuusa gyolaga waliwo bannayuganda abantu be basimbyemu olulwe nga bagamba nti tunyiga kigambo kyonna twagala okumanya ebyo ebibakwatako nga basirise bali eyo balinga abatakyaliyo katonda atuyambye omu ku bo omu kukunavu atukkiriza okwogerako naffe olunaku olwaleero si mulala ate mweno puroguramu saagala kwogera linnya lya muntu njagala omuntu yerinnya lye yaba aliyogerera era ne mubuuza nti bwoti erinnya lyo lyoyogala balyogere ne tyoka tutandika tusenza okulaba ssebo nange nsayisa okubalaba nze Kintu Musoke bwoti bweyagala bakuyite era bwe bakuyita tuyanzize tuli n'omukulu Kintu Musoke tagaseeko bukwakulizo bwonna naye ffe abakulira enakawuka tuba tusanga obuzibu butateekako bivaavava ebigenderako ndowooza bwe nakuyita owekitiibwa kina kukola bulungi onoobanyambye tuli n'owekitiibwa Kintu Musoke nga twagala atubulire obulamu bwe etwagala okubimanya yazaalibwa ng'abantu abalala yatandika atya yatambula atya tusanze okulaba ku salt nate obuzaalibwa weewale nnyo nazaalibwa ku kaalo akatono ke bayita bakijulula ekalungu emumasaka mu Masaka manyiwa kaalo ako twakyalayoko akadde bange yali yafesi ne eseza Kintu nali omu ku baana nali wa mukaaga ku baana 15 be bazaala maama omu oba kitange ne bazaala abaana 15 mwabo nali wa mukaaga wali wa mukaaga nga abawala bameka abalenzi bameka abawala mukaaga n'abalenzi musanvu katuno mwenkanenkane katuno mwenkanenkane n'otandikirawo okusoma nasomera somero eriraanye waffe ebayita Kabungo Primary School Kabungo nalaba ku bbaasi n'ezo zaali Kibungo Kabungo Primary School ya Church of Uganda ya Church of Uganda era musomerere we mwasomera owekitiibwa Mayanja Nkangi mwali ne Dr. Sario owa chemist musomero lyerimu eryo mwali mulinanyiganye mu buzaale bwammwe era tuli baaluganda Nkangi owekitiibwa Nkangi n'owekitiibwa Nkangi kama yebazibwe kakati awo nga tonatandika kusoma biki byojjukira yaawo nengenda nensoma primary eyakabungo yaliyekoba ku 2004 mu kiseera ekyo nga temalaayo ngekoma ku 2004 nga wetukomaawo wenava nengenda e Rakai primary school mu disitulikiti ye Rakai ekooki eri gyenasomera ekibiira ekyokutaano bwe naveeyo nezijya ebuwere wano webayita ebuwama we nasomera ekibiira ekyomukaaga lwaki eri wasomeye ekyomumwaka gumu nentambula n'abasomesa basomesa bakyusanga nentambula nabo nejja nosoma ekibiina ekyomukaaga nensoma ekibiira ekyomukaaga mu buwere primary school gye natuulira Piero E nempita okugenda ebuddo mwakomanga mu P6 twatulanga Piero E gali kitulira ku P6 bwe nava nempita okugenda ebuddo gye nagenda nemmalayo emyaka mukaaga ebuddo nempita okugenda e Makerere gye saagenda lwaki nengenda mu Buyindi bibaali bampadde okusoma e Makerere nga sibyagala
Makedi bakole bali okole kusoma bizi. General degree of education. Katogera kubera. Singa nyagala po kusoma political science. Atinga uba gatiba musomesa. Zeye ngaka ngene jali, yale ngene byindi. Ne soma political science, ne soma ne bya mawulire. Ne na buli kati abana tebalina bu mbavu yetantira kusoma mu saba mu university yewe. Yana ngwe nachikolera abantu beuya. Okumandi bakuwadde kifo makerere otogenda yo kubanga buli omuki yali agiraki yettanira nakati nakati ndoza wikiri omuntu gamba ni mbadde makerere university terengenda mu New Delhi university aba family bebaga bandi musajja mulalu oba bekyalo oba bonna buli yali tategeera buli yali tategeera ikirubirwa biendiko baga amate ndike kikyamu nogena mu politiki nosoma politiko yali enkomawo nentandika saakolako wantu wonna walala nenekozesanzekka ekigambo bosi agambye tukimanyi sifunangako musaala era sibirangako na bosi nekyantwala mu ebyo kubanga nyinza okubanga nsobola okuwa ebiragiro naye siweebwa biragiro osobola okuwa ebiragiro neto wewa biragiro okay ngo tuse deli eyo myaka sija lero nakati omuntu gamba ningeze gereyo mu 1959 atano mu mwenda aba de mara ye myaka 5 abantu abayingira motya barua abayindi nabashaka ati abayindi nabo banga bantu bayine mpise zawe bayine obuntu kwa obuntu wawe nabo yingira mu mutegere yango berabo emyaka 5 emyaka 5 naye abapakisi bajja okutukyalira netukwanagana n'abalaba nga ye kirunda kibedina nebidandisali basoma bonna ekibuli boba bayimanyiganye bali bamanyiganye ekibuli bafunye ne musajja omulala ava e Uganda naye ne bamukwana etambula fenna etambula fenna tusiragire emyaka 6 nga situwawukana okutusa munaffe kirunda kibedina lyawumudi lwaki babasiiga babayita bakomunisiti kubanga mwali bakomunisiti twali tugamba nti ebiriwo osanga sibyo byandisaanidde okubeerawo naye tunoonye ebisaanidde okugiraki okubeerawo era twali twagala nkyukakyuka abaali baganyirwa mu biriwo be batuyita bakomunisiti oba twali twagala kubikyusa tuteekewo ebinaaganyirwa abataaganyirwa mwana ne baba siga sigawo ekifaananyi ekimu kubanga okusiimikiriza ekiriwo kyabuzira naye okukyusa ekiriwo oteekewo ekyali baddewo kyekyobuzira kyekyobuzira mu buyindi eyo mwakola students politics twakola nyonyonyo era yetuwagala kuba twasobola okulagala n'abakulembeze nga neru olwo mugenda okudda muno uganda mwasanga eri kuki stegi zanjawulo twadira mu stegi zanjawulo uganda yagenda okwefuga awaali wazibu nnyo kubanga nze nalina yingira ddala mu byobufuzi nga sinanagenda mu yunivasite nze okugyamu endowooza y'ebyobufuzi yali mu mwaka 1949 nga alina omwaka 11 kiki ekyabaawo anti waliwo obusambattuko omusaazi weyali aleeseewo abo ne beediima mu buganda kuzira amaduuka g'abayindi bibyo ate bya luvannyuma nnyo ekyasooka kwali kwagala kwekolera ku biriba ebyabwe nakubyetundira mu mwaka 1999 nga kulembera omusaazi ne myaka 11 nofuna ekyekyaliwo obusambatuko obwaliwo ne bakwata taata wange omuto Simeon Kintu ne bamuggalira n'abalala ne bamusiba emyaka muki 8 era nagisavinga olw'obusambatuko okuva olwo omuntu akwata ku kitange yankebula ninzukkira nga mu nsi mulimu bino kwenava kutandika okulowooza ebyaki ebyobufuzi mu mwaka 19 ate wenava ne ngenda ebuddu
ebudi nasanga musazi amazuna kiki era musazi yomu ngatani se kibina kya Uganda National Congress de sinyingira is good about the never nang it like a branch ya UNC ebudo ngaze njikulembera mu mwaka lukumeda atari mweta etegeze ebintu bino we wawo waliwo awo nava ndaniko kuyingira mu byobufuzi okubira nga mukungaliza ebifuzi era nengenda ebuyindi ngaandi muwoji iyo mu byobufuzi ate bwotuka ebuyindi nebangira okuwagala mukomyewo wano tukomyewo wano bitudde wano munaffe kirunda kivinyi yasooka okudda nafuna omulimu ogw'olubeerera mu UPC oluvannyuma bilalirajja nange gatesaza amaanyi gaffe tugamalire mu Buganda bidanisali natandika okuteekateeka UPC Buganda Region nze nenzijja nga nze kuba amawulire eyaleka olupapula lw'amawulire olwayita African Pilot naye nga nsinzira mu lupapula lwange lwa African Pilot nenyamba bidanisali okuteekateeka UPC mu Buganda eyali banonda okubeera omumyuka we ye nga ye sekretary wa UPC Buganda zigandi assistant secretary UPC Buganda ekyuma kyammwe mwajja nakyo ekikuba amawulire ffe twakitondawo naye nga mutegede nti amawulire galina kyegakola mu kukunga abantu amawulire kyekisookerwako ng'ona okunga abantu oteeka okuteeka ebirowoozo byo biwandiiko abantu babisome oyo okweyogera gye bali nga bamanyi byolowooza ng'ona okunga abantu oteeka okuteeka ebirowoozo biwandiike abantu babisome bategeere kyolowooza naffe wetwakola bwe tuta ekyoyogedde ekyemyaka 11 ekinewunyisiza nnyo ekitegeeza omuntu eri abajja mu byobufuzi ne babigwamu ne bako kye bakola naye anaakola obulungi alina kubanga ensigo yo yagisigadda ayina omulandira gw'okumanya amanyi ajja agoberera ensonga atazigoberera era amanyi gyalaga azigwamu bugwi era byakola byakimpatiira naye amaanyi wagajjawanga munnamwe mubadde ye amaze ofuna omulimu gw'enkalakalira kivedinda twali gurupu emu twali mu buyingi yetusalawo okujja mwatesa twajjawo biseera byanjawulo nga twala kuvira ku John Kakonge eeo eriyo John Kakonge yasooka tukulembera najja nadirira kirunda kivedinda nadirira bidandisali nange nengoberera era tubadde fenna nze nebidandisali nekirunda tumaze emyaka nkaaga nga tuli wano mu byobufuzi bwa Uganda era mu byobufuzi bya Uganda mbuuza bubuuza ebyobufuzi awo ebyenkaaga egyo emyaka gyoyogedde egyo byali bizibu nnyo buli tubisomamu ensobi zaakolebwawa ate lwaki otandikira ku nsobi biki ebyaliwo wali agerebwe nebyaliwo zaali nsobi biki ebyaliwo waliwo ebirungi newabeerawo ebikyamu ebirungi bituwe ate ebirungi byaliwo ebyaliwoate okufuna okwefuga okufuna okwefuga ye nokuba nga tusobola okweyogera ebibi yaliwo nti abaali mu byobufuzi ebikadde ebyaffe ebyennono n'abaddako abali mu gavumenti naffe twafuna endowooza zanjawulo bulaizidi muganda ditribrazid muganda kubanga nzikiriza nti ndi muganda era ate ndi muna uganda uganda gwe muwumbo buganda kyekitole ekitole kiba kitono kumuwumbo gwe gusinga ki ekitole nokyo nze ndi kumuwumbo that's why I'm a Detroit nayingirira ddala eri mu uganda ate okuyingirayo okubeerayo oteeka okubanga weereseza ngaomanyi nti oli katoli akava ku muki akava ku muwumbo kubanga kati ne ku uganda twagala okuvaako tugende mu east african community amagezi waliwo omuzanyo gwenyala okuwandika gukyanene okugamba abantu baffe ekyoyagala yekyo ndi muganda okkiriza nti mu uganda ate nzikiriza mu east africa nokyo omukago ngwagala nnyo kubanga abazungu nga tabanakujja wano enyanja eyo giraba yeyeffe ffenna abakaverindo abaganda osobola okuvuga lyata lyo nogera gyosobola okukoma
We baje ne bagamba ndo. Ah ne bagandi aya wali supasaze mwensaro. Wano ngidi Tanzania. Ni Uganda. Nokyo ze ndo zali nyanya efe yali tudide. Etikole saf bena ba East Africa. Ni East Africa. Bibi na labingi. Ebya ba mwejo. Nokyo ndi Muganda. Ndi mu na Uganda. Ate njagala nyo East Africa. Africa. Nokusingira dala Africa. Ne ku East Africa ovuddeko norumba norumba Africa. Endowooza eyawulamu abantu waliwo abakikozesa for personal interests abantu mu nsi muno waliwo abakola okuyamba abalala oba okuyamba ensi ne baba bakola okweyamba abakola okweyamba abo bakozesa buli kkubo bye basobola okuyitamu okweyamba abakolerera abalala abangi bamala ebiseera byabwe nga bakunga abangi basobole okubatuusaako ebirungi naye abanoonyaamu ebyabwe webabawula kubanga ekitole kizibu nnyo okuwummula nokyo oyitamu yawulayawula ogireki ofugeyo yawula yawula obere nga abantu osobola okubafuga obulungi bwetoba yawula yawula bayinza okubanga bakulemesa okutambula obulungi nga bwandibadde otambula mu kukula kwo otulaze nti Kalungu gyova taata we yali mwami amanyi ekintu ekyo mu Luganda yali mukopi ekintu kyo kikulu nnyo abantubagala babayita ba peasants peasants be bantu abebeezesawo mu bulamu bwabwe alima emwanyize nga tebalina we basimbye luseke kuba bano abalala abaami n'abalala basimba luseke mu bantu ne babanyunyunta ate abantu bo tebalina luseke lunyunyunta baami okinyonyodde bulungi okinyonyodde bulungi gwe tuyita peasant anyomebwa ate yeye yebeezaawo asala amagezi nagamba bali abali eri nebamuteekamu oluseke ne bamunyunyunta ate ne bamugamba nti yewa wansi taata wo yali olio wa wansiyeyenyini teyabeerako mwami wa Kabaka teyabeerako ki yeezimba yekka watukako mu maka ga kitange wagalanatukayo ago gabwe bange talina sente yamuntu gyalidde tenamuyambyeko kakati kijja kitya manye ekintu kikikulu nnyo mu bantu betwogera nabo okubalaga nti omuntu ayinza okuva mu humble beginning n'afuka omuntu genaveyo owakitange bakita bakijjulula naye kisaba ekiyita baki bakijjulula kiwanvu nnyo ogamba nva baki mu nsi ensuubize lwaki bagiyita ensi ensuubize tweyagaza nalabayo waliwo n'omulala munene avaayo lord mayor ava mukitundu kyewamu awo wenyini muliraanwa waffe wandaga nti awo nno era jjajjawe yeyaguza kitange yeyaguza jjajjange jjajja wa mmeya ate yeyaguza jjajjange waliwo olutalo lwenina ne muganda wange Andrew Ben Kibuka mugamba nnyo nti baabaana b'abaami baafuna nnyo ebyokumukeeka nga mbuuza nti nze ettaka eryange liriruddawo eryange kitange yaligula ekintu ekyo mu mwaka 2009 omuzungu ngaze wano nga yegase n'abasomi ne bajjako Kabaka Mwanga nabamutwala mukwaŋŋanguza ne basaako Kabaka omuto Daudi Chwa omuzungu naga nti ensaagi tutte n'akwata ensi nga baami abo abasomi abo bamuteredeko emikolo ensi n'agiyita eyiye n'agigabanya omugwira yeyagabanya ensi ne Kabaka waffe oyo omuto n'amuwako square mile 35 yokka endala n'aziwa abaami abamuteerako emikono endala ezasigala wakenda kekakali eyo kebakayalira kati ffe fe abataafuna kali akanaana ketulieyo kukera ketuliyako abatafuna kukali naffe era nze nali nkola mulandi gundi ani katikkiro twabagamba nti abatagabana ku kanaana bafune kukaki kukenda n'olukyo buli omu waali wawe
achovula hati akakenda kali yali mu district te kali eno mengo district zikagaba yazikagabira aba baliwo buli omu wali in fact abantu siga abamanyi buli omu singa agenda mangu nalira wali nasabawo naye afuneko kyatafuna eri mukanana ebintu bino abantu abasinga tebasobola kubimanya endagaano yakenda oli yali akola assessment ng'agamba nti bwalaba abaami abaaliwo ebiseera ebyo abamu bandibadde batwalibwa na mbuga z'amateeka sibaibatwala kubanga yabawa yagamba yenanyinibawa naye kyeyabawa kyali kibbe kuba si yali nanyini nsi naddira ettaka nalijja kubaki ku bantu nalyefuula erirye naligaba yabba yanyaga ettakanagaba ebibbe naye owekitiibwa waliwo ekigamba nabateka kyebaita void ab initio nti kifu okuva ku ntandikwa void ab initio wanteriiwo ekyo kyekikulu kindi okuya nti abaafuna ettaka omuzungu lyeyabawa yali daylight robbery eyaja ettaka ku peasants neriwa basikinoomu nerijja ku bantu neriwa baani basikinoomu bwali bubbi akenda kana muntu amanya atya ndi kweno disitulikiti ekyali ne batekyalina adirandi disitulikiti yoyondi ogenda mu disitulikiti yoyonoraba buli disitulikiti buli akakenda gyekali mu disitulikiti eza buganda owekitiibwa kinuzoke yogera amazima akenda kakyaliyo gyekali genda mu disitulikiti yo onoonye ettaka eritaliko kyapa lijja kuba lyakenda era bwobanga olina amagezi usabaawo balireyo mu disitulikiti teriyeno museveni si yaligaba kuba ttaka lya buganda era liri mu disitulikiti yaki za buganda era ne district land board zaabuki za buganda zezigabaki liisi ebyapa ku ttaka lyakenda gyekali genda mu disitulikiti yamwe jova nolinoonya ojja kulira bwobanga oli mu buganda diri nendiwakiso wano otyodistrict bajja kukulaga nti eryo sirya mairo buli ettaka itali ya mairo kekenda mairo gyebagaba mairo yebabba nibajja kubaetakaibalijakuba tweyanziza nnyo okuba n'abantu abatakyakubirwa bigambo ayagira ensonga mu butuufu bwayo without fear of favor tuwumulamu katono tukomawo tukyatambula n'owekitiibwa Kintu Musoke. Ayo nate mukumuloko kutabade kwanvu nakatono tukyali naye owekitiibwa Kintu Musoke nkemebwa okumubuuza tewafuna linnya lyaki kati ate ebyogera mu byaki owuliddwa byobuuza abasajja abaganda nga yajeyo defumu tweyanzize akalulu tukomye ku buganda si buganda land board district land boards ngaotugamba akenda gyekali mu buli disitulikiti waliwo nalinkayana naye munene nemugamba abantu tebalina ttaka n'abagamba bennyini ndiera ettaka lyaffe muliveeko tebalina kyogamba omuntu enkayana tezinnyo kukenda enkayana ziri ku mairo wakati walina ebyapa n'abasenze ku mairo yeri enkayana kukenda tekunakubako nkayana abali kukenda obawa magezi kugenda kusaba byapa byabwe nga bayita muki mu disitulikiti zaawe mukama ye bali kukukuuma nakukuwa amagezi nakukuwa bufumu tukomyewo mu byobufuzi bya uganda ekiseera ekyo kitokose waliwo KY waliwo DP waliwo UPC waliwo akalulu akategekebwawo abantu kebatategeera ka 1961 anti kakeeko mengo aganya okwetaba mu byobufuzi bwa uganda lwaki
anti kati bano nye chifo cha kabaka mu Uganda yefuga kati bana kuchirawo olwenzo ngeri jo yugide ku kuntandikwa lwachi cha balima kirwa mwe bani aboji abave India anti Uganda yinyi Uganda yekozesa obwakabaka yagana okweta abamu byofuzi bwachi bwa Uganda ngati bana funa chifo cha kabaka chaka tulaba ngako mukinsi tikuse ku muji ku mutwe gwanko sina kugenda ludda lweru eh njya kuchiwandika omutwe gwe enkoko omutwe gwe enkoko gye gulaga ne kinsuti aha baganye kati ne otyo kati baganye abatono abazira mu Buganda abali aba DP ne bewandisa nga bakulemberwani Benedict Kiwanuka Benedict Kiwanuka na wangu lebweru nagataka lobulu obutono waji obwa Buganda nafuka prime minister yasoka na yabazungu ne baganda tuiza gira na Uganda nga Buganda inategira ki tirimu kwe kugenda mu byo bali abye ufuzi ne bakola olukwe lwabwe ne bakola ekibiina kya ekya ba protestant ekikulebira iga yipisi isere yoka ya ba protestant nyo nabalala abasilamu na wati na ba protestant ne bakola ekibiina kya UPC kati eno mmeko nokola ka aba UPC ne bega tala baki na bakabaka yekka bali bajiko ani oli yali ba wa DP Kadi we wabe kigambo ya tulya mulu kwa ya yeah, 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 first prime minister Benedict Chwano tuli umulala ya first prime minister muduga tewali umulala Mutesa bakola cha first president ani ebita Edward Mutesa ya yeah, yeah, president wa Uganda ninga prime minister ya soka apple bitter robot okay akalulu nekadibwamu kabaka yeka ngabega sele UPC neba wangula nokola government ya kabaka yeka era yavamu kabaka yeka Mutesa ashakola kubira ki president wa Uganda ngayambi waki UPC enkokola bagamba zatandikirawo awo hadi president Mutesa butwa bakaluka amasaza President Mutesa na haka nukusako mkono Oguwa yochi Amasaza Hawa inja ukana wejila Prime Minister kusinza constitution ya yemu wati President wa Ghana Prime Minister sako mkono Prime Minister sako mkono Amasaza nikagiaji nikagienda Hawa insasa gwa yejila wakati wa Buganda ne Mengo Kawaka nara neyege Spake vaku Masaza bagenze waluo abantu aba ndiye yavuka banji banyunyura amasaza gali gabade gati yago history yago amasaza gabunyoro waluo entaro wakati wa Buganda ne bunyoro kati bunyoro abazungu aba walwanyisa bunyoro abaganda ne begata nani abazungu bwe urukano we rugwa ne badira amasaza gabunyoro agugo na okuvira dala gabwe kula bururi ali ne bagawani Buganda ne bodi basigaranga bagani masaza gafegabula masaza gafegabula omuzungu babagana tu okwefegaranga tuli kuba yakalulu eyo ugende muri kuba yakalulu okula wabanyoro bagala kuddawa bunyoro bagala kudda mu Buganda abazungu bakikolako bo bakireka nga tuwedde bali bakimanyindi bakikola namba kalulu kano okwa begata na abaganda ne balwanyisa bunyoro ne balwangula bunyoro ne bajiwangula abo bajo ne basharaka ekitundu kya bunyoro ne bachiwani Buganda kikiri mu bululi bugangazi buyaga buyaga gona nga buganga bayita amasaza agaula ka bunyoro baka ita gaula ninga nga bululi tiyadayo ati bakubo bululu aba mbandi bagala kusigala Buganda ne basigala e Buganda kati akalu referendum nejja ne balondanga egwanga abayeyo abeyo ne balondanga njala kusigala ku Buganda njala tusigale bunyoro results ate president let's go ya yeri uyo bizigenda Mutesa yali president na gano gyaji okusaka omukono ngabanga gaba kitundu ki kati nenga constitution ekiriza ndi president bwagana kusaka okusa omukono kuchiwani prime minister akisako nifugete omuru
Ngobula ne gutandika. Gutandika. Oluguli katwe. Ezwanze ndi katwe. Nkuba olupapula lwangu lwa African Pilot. Era gwo bitusa ku. Kola ne business yake yani. Ya Sapuba Bookshop Press Limited. Amauri ne gatambula. Aha. Kati hati yao. Olu. UPC ne ne kutukamu. Nimba musekwe batujiye ko fi aba communist bagaji baba tujiye ko communist nibasa ko musajja wa mita yibingira ekakonge biba communist ye ye kuri ye mukule nabantu kitimu ya muyalingezi yali amanya eh when you read the book and you enjoy oboti nawe mukize yibingira abakwata oru areka kabaka muji munjega nombe nechavamu omukuru kintu musekwe ebintu ebisinga abantu babibulirako omatoboto hati biyo zikati nzi ya biberamu ate nga tebakubira bigambo ogambye ndi ibingira ne yegata ne mengo okujjako obote fe tutandika okutegera nga bagamba obote yakutte ibingira eno tebabinyumya abulira obote nabatebuka nasoka nakwata ki ibingira namusawali kati ali naleka akwata nalumba mengo najja obwakabaka najja obwakabaka gubagera kujja obwakabaka ngo lirudawa nge windi wano utalu lutedwa kudusa ali wali lutalu amayi wali wakati wa wali wachirimanyi njofu zezali zirwana lupa abantu bebali barwana ngo kuba kubigulira iliyo ngisinga tulini wansife ate njofu ebiziba zirwana obusubi nawo burwana babulinyirira bulinyirira Our Uganda always at Ebiaba Mwebu NRM Zibiki did. And Yoka is Ava Mwebu. Zaligan, Tusani, Tusa NRM, the Zenej. They got Tabantu, being a bit of it. Obota, we are Siba Avantu Banjiko. And what was state of emergency? Gundi, I won't at your team, you are one at your. Ndo zatefa yatefa yati kubaya ise sola kuwaranga mukisere je riyano arangana ne banafa basita gange bali bali eh kati fya nga abali makati kati yao na tresenyo ngo lutale munda jito aji aji ayerekeza mbego crushing yati fisuri mu mbego olunga mwali mtusewa ne UPC Buganda ali yali mu era UPC Buganda yali no UPC Buganda yali ya UPC mu Buganda yali UPC Buganda yali UPC mu Buganda ekyo si kya Paulo Muwanga yali Muwanga yali UPC yali bajogadai yali yali wonda aku regions Northern region, Eastern region, the UPC for Yari, Terry UPC, Yari UPC, Muganda region, Muganda region. Muanga Yariag is our Zoku cyber, but according to the UPC, Uganda, Yari, Yaraga, to organize the Ritual region, UPC for Yar region. Can we know your UPC, Uganda? E kikambecho wabaduchi nyumi ampuli de inga mpufuna mno kwete siwala. Na hati dabanga politikisa ya gala okudayo. Ngaba walu wanabia. Ndiyo dala. Kubanga nupu. Yika baka yika. Kabaka yika ya protestant yeri. Nupu engatulichi yede yu. Yika baka yika. Mengo. Bega. Nupu. Yani. Yekibina ke mengo. Ekijegeza okujjako NRM nga kabaka eka bwe yajjako ki dipi nupu ye kabaka eke nkatuliki kabaka eke ye protestant eri yali kabaka eke protestant ino ye nkatuliki ekyo wala campaign zona zone za nupu zakolerwa mu bigo Zai sabunu. Wauli yako wakala kwa mpaina wala wana. Taiti yungu. Muno genu mwanye zengede. Muno genu mwanye zengede. Biyama. Mwafi, masaka biyari watu. Nyo. Mwafi yungu ya damu mwekelezie.
abange mugende munoge mwanya zengede ye kabaka yekka enkatuliki eri yali kabaka yekka protestant ejaudipi eno ye kabaka yekka enkatuliki ejawo enare ori musaje yasome byofuzi owe uri dejo enji uri de kirwa ngambye tya ogami enjawulo byonna waluwe ekibinje kiveme emengo kiri kyali kabaka yeka enkatuliki protestant sure katuli sure katuli kati non katuli njitegede nga mwababisoma ababiruddemu ababirabye abato yayagala mugati abata chayagala mucha kulia naruri swako agala mururi magezi chigo aba politicians e Buganda okuyingira mu Uganda ne mu East Africa otu nze ndi Buganda era njagala nyo Buganda ne njagala Buganda ngeri mu Uganda sikiza mu Buganda egeza kukutula kuchi ku Uganda obasa sikiza mu Buganda egeza ko kukuti kilaki balala akwitikira kutwitikira Uganda zikiza ndi Buganda ebirimu mu Uganda twegatira obune banaffe tukulakulanye Uganda ate tugende tulumbe East Africa nayo tuyikole mu sente nayo tukikole mu mulimu kubanga mu bintu bina bina galizo omugezi okusebenza abantu gamba bikibina bina bina bya East Africa amafuta ujagula gaisemo Tanzania East Africa tunja kubera in isolation no sobola ebwe tuwakolera nga sije tugende mu yesiga bikubunji wa abantu abantu abangi ba aba China aba yindi bali babega omuyindi asobola kukola ebintu bire wabwe na na yina abyerira nga tabituze bweru olwa abantu balina 1.4 mu China omuchina yeteeta gansi yonokubeerawo Ena yali mu 1.2 muindi ali 1.2 muindi chabu chabuchana yasingira omuchina 1.4 teeta gansi nokulya bintu bi bintu byazo bwe mate bwe biguze yabiyeli yagira billion people fetogera million munana sina 10 sina 5 na biki tweta gagana okusobola gena maso okay kakati politics oyo nabera bwato oli mu printing amawulire go okola business zo omuyingira mudi onali active obatsoka tugu nsoka kubuze anti anti obusamba tukubira obwe nkaga mu mukaga obuti nakwata obuyinza obwe wena chemalira natufuna dafuge emyaka eyo okutusa amini yagye ya muamba ya muamba amini ya muamba fwe abebe ufuzi natusirisa natusirika ya yekai enafu okutusa nyerere naba labali bavuganya lwabwe bajakani bajakami bamujako nitude fabali abali bas babuti kidwa amini nituvayo nitude hero mayindi amini lwagwa nina tikano lupapula maulire bayita nga weekly topic okay and lwagwa ya akuba maulire marunji olyo ne babuli nzi ne banaki babidani ah weekly topic kinga topic ebayi emala wiki nambera nga bajogerako bajogerako We get to be. Ekisera kyonna emyaka mwenda egyayidi amini waliwo wano oba wadduka? Naliwo saava oko. Naye ng'oli silent? Nali awo mu bizinesi yange ya sapuba. Abagezaako okugyayo emitwe tebaawona? Waliwo enjala okuwunza? Abawunyiriza. Kubanga ye yanoonyanga agwalowooza nti agira ki? Era zirasibwako. Zirabirako mukomere makindi. Amini yankwata naye bajja kwatira kitunyumize kati nyumize mwako abantu batagere products nti si mwako ati kati ngatandikira awo batu tunakasaga je tunakasaga tunakasaga je tunakasaga nene dakatandikira awo tujja kerabira bakubango gambi wasigala mu ofisi yo ngokora mini mujo omwesonyiye njana kubuza ne kukitange jorejo chiwanuka obeko chomogera jorejo chiwanuka na mwatulira yete yajja makindi yajja Ebenikito twakwatirwa wamu ne Ebenikito naye naye tiyatuuka makindi tiyajjeyo yafiirawa ate obuuza nze nawo wali musibi nabatali basibira tebamanyi kakati what happened Idi Amin Dada azze with his pomp
Walu we nali nsoma afuze afuze ngabaga amanti lwachi abantu bali mererwa okulwana kubanga abaganda bawero kwaminga nyo Idi Amin na bali bandi badde abajeno bobota bandi badde balwana lwanako ngababere embarrassed ngudu zona zijude people celebrating go vayo totane ko kulwanda omse Idi Amin wakwata obuyinza Wari wo mwana omuyekayekayeka mu Uganda nga fabe bifuzi tutadde bali abanadiri tutadde bali pale betugiradde bali wari wo mwana omuyeka munyankole bamuyita Yoweri Museveni yeyekaye ya Ghana olunaku Museveni Amin lwe yakwata obuyinza Museveni enkeera yali darasa omulwanyisa omwana ogwo naye nga muto nga muto nakukikubuzizaako nesigenda mbite ndi anagenda mubyobufuzi tunabyogera nakulu na uyu butegeni yayomu yekka mufafe na bannayuganda bannaddiini bibina byobufuzi bani omu yekka yagamba nze sijja kufugwani bino byayogera sibyakwewana yakikola yakikola twalina yetwayaokola teyetwebuuza naffe bannabe abaliwo okumuwulira nga yidarasa okumuwulira nga akoze foronasa Amin yali mu public ngabera nga mumumanyi Idi Amin yali awambye wa Maluli Idi yali mumaki ati gabuli mtu amanyi ndowooza ye n'obusobozi bwe Idi Amin yalina ndowooza terina magezi galowooza ikati yayingira atya mubyobufuzi anti atolisi yabweyambisa okuluba lubiri namanya nga omuntu bweyinza okweyambisa emmundu n'okufuna obuyinza naye ngaali yabusomesa yamulagira okulumba mengo yamuyigiriza okuwamba yamulagira okulumba mengo yamuyigiriza okuwambaokukozesa emmundu okuwamba obuyinza naye kusagirwa ate nga nalina kukozesa najyawobut waliwo abagamba nti waliwo awo politics manyani internal politics nga biboyiringa nyobwaki bwaki obuli muula naye ensonga yali nti okugolaamini okuyiga kyosobola okukozesa emmundu n'ojjako gavumenti yagiyiga bwe yajjako eyemmeyo eyabwe yafuna omukisa nga bobota yalamusa n'agikozesa n'ajjako obota obuli yali alwanyisa waki ali nga yali mukwano gwe Oboti yali alwanyisa wa chali ngani mkwano. Yabugali yali abiesi bya yakoze eki yali yakoze eki. Nga amubulizi zako. Ebye Kongo. Ekubye Kongo ne bilala. Kongo arude bonga tujuzu mbya wan. okay. Tuchali ene OHT wa Kintu Musoke anyonyola Uganda nga bwagiraba. Ne okusinga nnyo obulamu bwe kiki ekimuwagadde okufuuka omuntu omukulu ow'ensonga paka olunaku olwaleero ate alabika bulungi ku myaka ekinaana okyavuga emmotoka nga basasula okuvuga emmotoka webali kati ate nze bwenaavuga bo banaalyayo bwenaba nga kyavuga ate abasoma obwadereeva banaalyayo olabika bulungi nnyo onosenya okugamba bwekwebazizza n'amaanyi olina mangi nnyo bulwadde nnyo naye ngenda nzira aliwo agamba nti bagenda kulongosa mukama yeyakuwonya nalinjogerako ne mukyalo n'agamba nti mukama akoze atwagala yagamba nti abaagala nnyo mukama nange waliwo nalinjogera n'abantu ne bagamba yesu wampeewo nakizudde waneddira mpeewo yakuwonya obulwadde omukisa mpeewo nebwoggalawo eyingira amina kakati olwo Idi Amin omulenzi omwagambye tajja kutufuga agenze Tanzania mwe musigaddewo ekyama kyali kyakusirika naye mbandi yawo olumu ewange eka nga ba intelligence ya Amin bagize ki bazze nga bakugamba nti nsonga ki kibadetaaga timwe bandi bajja Uganda city research bamanyi bokolagana nabo tuza intelligence yabwe yabategeeza nti omu ku balabe baabwe eyeisitikidde yenze naye ati mwenna bwe mwali muzze mwenna mwali
abaganda bakiyita kubbira manyi abaganda bagamba nti akabbiro nga tebategera kikitegeeza kitegeeza nti empewo babeera bagiyiganya nnyo ngaobbira mu kayozi Jabiri yali abidde mu sports bwegoli mawulire guka naye amawulire amawulire tegaaliwo ngaoli mu business ngaali mu business yange yesa papa obuli awo naye nga nkolagana n'abalwanyisaani n'abalwanyisaami kati bamanya batya nti asiga nti lwekyo naye ngagendi nali nkolagana nabo ngobamanyi naye bankwata obuli awo ne batuuka nga bali mu UVS bali mu motoka ssatu ogenda okufuluma musaati ez'ebimuli bwe bayambalanga eddida egaali bigaalubindi ejaketi tibaali fisetuzai ebyamutuukako ng'atuuse emakindi emakindi aluddewo omwana ttu ate nja mubuuza oba lwe lwali lubiri lwa ssaabasajja jja tugamba aluddewo militale yeemakindi eruddewo ng'abantu yalikomera lya buganda gavumenti makindi komera lya buganda gavumenti epya mwamumini bwe yawaabirwe nga bakalizimba pya n'amayumba malungi yonna gonna nga komera bukomera komera lya buganda gavumenti nga balijja ewanjabule lyayoeranga emengo nga wafunda ne balizawa makindi nga lya buganda gavumenti okay abali Charles James Nkubuge ne OHT Kintu Musoke Republic of Uganda yevudde si kumpi yevudde wala era mujuudi akyekituli ssaabasajja banaakulaba ensonga nyabula social media abantu bagenda ne bavuma abantu ne babajengulula ne batiisa abalina kye bamanyi okubaako ne kye boogera naye amawulire gano ebigambo bino wisdom eno tugyetaaga ng'eggwanga totuvaako tukyalinaye nnyo agenda tutottolera ensonga ojja kutegeera Uganda gy'evudde nawa gye yandibadde eraga mukama ba omukisa.